ababaka ba Palamenti bali mu luwummula nga bangi mu kiseera kino bali mu kusomesa bannansi ku nkola ya Polish Development Model. Enteekateeka eno gavumenti yagissaamu obuwumbi 1509 nga buli muluka gwa kuweebwa obukadde 10. Ababaka ba Palamenti okuva Ssembabule baagala ebyobufuzi bijjibwe mu nteekateeka eno okusobola okuganyulwa abantu. Tuli willing okola, tuli willing eno district ewagira government, era twagala okukolera awamu, era abantu tuli mu basomesa okulaba nga ssente ezo bwe zijja bazikozese bulungi okwekulaakulanya. Tukoze tutya okulaba nga abakyala bettanira Polish Development Model gye batannategeera bulungi? Ministry ya Microfinance Support Center ejje wansi batuwe obuwagizi mu byensimbi, tusobole okutraining abakyala, basobole okubanga beegatta ku mugendo gw'okulaba nti tugatta ettaffaali ku ggwanga lyaffe nga tuempowering abakyala. No, program ekwata ku Polish Development Model ebenga evaamu ebyobufuzi, ate government ebeerenga ekwasa omukono gw'ekyuma eri abo bonna bonna abanaaba bagootanya programu eno. Kulembeze mu kitundu kino nga bakulembeddwamu omubaka omukyala wa Ssembabule Mary Begumisa, era baagala abeeno bagatte ekirime ky'emmwanyi ku bulunzi olw'ettaka eddene lye balina. Ekyemmwanyi ky'ekisinzayo obugagga, era bwe kibanga kya bugagga naffe twagala abantu baffe babeere bulungi. Nze kamwa kwogera ndi mulimi wa mmwanyi, nazitandika naye kati njagala kuzirimira ddala ne bwe naaba nga ngenda ku retirement ngende nga nina we nsobola okutuula. Mmwanyi eziva muno nnyingi. Bwe tufuna amasannyalaze ne factory tusobola okwemalirira ku mmwanyi ssebo, era mmwanyi ezimu z'olabyawo zaffe, era abantu bakitutte kutuzuukusa buzuukusa na kutwongera biva mu gavumenti, naye nga ffe tuli balimi ba mmwanyi mu Ssembabule district. Olwaleero Ssembabule lwekuzizza olunaku lw'abakyala, era nga Kamiisona wa Palamenti Esther Afoyochan yakiikiridde Sipiika wa Palamenti Anita Among. Afoyochan abeena abagumizza nga Palamenti bwetajja kukyusa kye yasalawo ku ndagaano y'emmwanyi gavumenti gye yassaako omukono ne kampuni ya Uganda Vinci Coffee Company. Palamenti yalagira endagaano eno esazibwemu olw'okumenya amateeka ga Uganda. Nali omu ku abo abaasituka omugamba nti muzeeyi, eno agreement y'emmwanyi tejja tuyamba, einamu obuzibu. Ne yakola bulungi recently atusuubiza nti bagenda gikyusaamu. Ekyo si kirungi, kitegeeza nti tulina omukulembeze awuliriza. Abakulembeze b'e Ssembabule bakubiriziddwa okukomya enjawukana obula bakolerera okwegatta kw'abantu be bakulembera. Mwebale okussa ebyobufuzi wabbali ne mukulembeza Ssembabule. District eno nnene nnyo okusinga omuntu omu. Ekigendererwa nga bannassembabule nga bamuwulidde buli omu ayogera, twali twakoowa entalo, twagala okukolera awamu, twagala okwezimbira awamu. So,